mwebale kwe kuumira kumikuto kwa Ugandan lifestyle amanya nzisiga wa mureshid mbagala nyo ina jemusiziro kubanga mugoberera waliwe kifananyi ekyageze maso n'okubanga kikubibwa nga si kya mulala kya muvubuka manyikiddwa nga Shakib Cham. Shakib Cham ono anonno ye muganzi wa Zari Hassan. Mukazi oyo nono naye y'omu ku bakyala wanene ba socialite abasinga amaanyi yaliko mukyala w'omugenzi Ivan Ssemwanga n'agenda kawo e Tanzania n'afumbirwa Diamond Platinums eyo n'avaayo n'afumbibwa omwami amekiddwa nga Chopa era eyo yakomekereza nga ali ne Shakib. Kati ono ekifaananyi ekyo kiraga nga ali wa Kiseka era nga alina omupiira gwatuddeyo kubanga gukanikibwa. Twawula emipiira egya Pulimo, emipiira egya Nuwa, emipiira egya Ipusamu, ku mipiira egya V8, Range Rover n'emmotoka endala ensajja. Kati nno omupiira oguli ku pikipiki eyo gulagira ddala nti emmotoka kwe gubadde nsajja nnyo. Mu bufunze emmotoka nga teyinza kubanga ekka wansi w'obukadde 1200. Naye ekyasinze okwewuunyisa abantu kwe kubanga agututte mu kifo ekifaananako bwe kityo nga bamu bagamba si nti yagenze kubanga agukanika oba yagala kufuna spare tire eyeefaananyiriza ogwo. Nonno emmotoka ezo ebiseera ebisinga zigira na order. Emmotoka okutuuka mu ggwanga erya Uganda bayinza okubanga eri bagigireyo ku bukadde nga 8. N'etuuka wano ne bagitaako emisolo neyingira kumpi obukadde 3. Kati nno abamu babalowooza nti sipeya waayo ate era oba oteekeddwa kumujja eyo gye wagula emmotoka eyo. Kati nno kyagenze maaso n'okuba nga kyewuunyisa abantu okuba nti omuvubuka eyafuna omukyala alina ssente nga zimuyita babuyitabye okuba nga ali wa Kiseka anoonya sipeya. Kale nonno kasito kkiriza okujja mu kamera kitegeeza buli kimu bajja beera bakifefetta ky'onaabeera okola. Kati musajja wattu naye ng'omuntu yagezezaako abeeko n'engeri gy'atambuzaamu emirimu gye. Mami ayinza okuba nga yamutumye n'amugamba genda okyuse omupiira. Abantu abamu awo babeerawo ne bawusiboyi oba ne bakiyambi nga gwasindikayo n'asukwasaganya ebintu ebi. Naye ng'omanyi nti abasajja tutoba osobola okuba nga emabegako waliko mu garaji tebakula bakupepe ya namukazi w'amaanyi. Emabegako kisoboka okuba nga waliko mu garaji ng'otambuza mpolampola emirimu gyo. So kati obutabbibwa n'ogamba kanneetuukire kubanga yeetuukidde tanywa matabangufu. Kati ba abantu balabira ddala omuvubuka yali badde teyeetuukira kufuna mupiira yali badde asigalayo n'atuma abalala. Kale nonno byeba abakazi bagenda maaso n'okubanga baagala ku basajja gwe ngoddeeyo owooza teyandikoze bw'atyo kumbe yo lyamwagalako nti bebi wange buli kintu asitukiramu. Omwana oyo buli kintu alaga obuvunaanyizibwa gwe n'osigala eri n'olatta n'olowooza ensi bw'etyo bw'etambula. Lugenda kubeera lunaku lwakuna omukyala oyo Zari Hassan agenda kubeera ng'akola all white party mugimanye eyo muyina kwambala byeru byokka. Lugenda kubeera lwakuna mugere maaso n'okuba nga mujaganya mukyakala n'oba ne ssente nga zikuyitaba nga toyambadde white mato ojja kubeera nga osigalira ku mulyango. Era ageze maaso n'okuba nga agamba Zari mu bigambo bye byasembyeyo nti y'omu ku bakyala abakyasinze obubalagavu mu ggwanga erya Uganda. Wadde mukadde nga mwe mukirowooza kuba yagamba alina emyaka 42 naye tekimujjako kuba nti nno afaanana bulungi alabika bulungi era kya n'okukyogera nti mulungi okusinga abawala ab'emyaka 20. Ate nga ekyamazima bw'oteeka wali eri Zari ku myaka gye n'oteeka wali n'omuwala ali mu myaka 20 ne bakugamba olondeko omu mwattu oyinza okwesanga ku bavubuka 10 9-9 kyandigenda ne Zari Hassan ate ng'oyomu abasigalidde naye abamuzibe nga tasobola kwawula Zari yaani nono yaani. So bw'atyo bw'agenda maaso n'okuba ng'akoona abawala abato era lagira ddala nti tajja
kugwa ku mpagala. Nono ono banyi nnyo abazze ne bamulekawo ne bajja ne bamulekawo. Mujjukira omukyala awo amanyikiddwa nga Anita Fabiola. Bano nono baliko abawamu ate ekisanda kituuka ne baawukana. Era baliko kumberanye naye okuva oluwe yafumbirwa mwattu tetuddanga mumuwuliza tetumanyi nabye mukwatako. Kale kati katuvuddewo Ellen Lukoma ndoza mumanyi olinnye y'amagye n'ennyimba endala nnyingi nnyo. Yagenze maso n'okubanga ateeka ku mukutu gwe ogwa Instagram n'alaga Kalina gy'agenze maso n'okubanga amaliriza mu bitundu bye yenna gy'era. Kati gw'alina mu kasente osobola okugenda n'ofunako a room mw'osobola okubanga obuyiwa. Omukyala ono ffe tumumanyi ng'omuyimbi ate abalala bamanyi eby'omunda bamanyi nti yafumbirwa omusajja omugagga ate n'abalala bagamba nti omukazi nga background ye oba famire ye bansimbi. So ne wabanga akola ebyenjawulo tolowooza nti nno abikola mu music, tolowooza nti nno show z'abeerako ng'ayimba nti gye bamusasula ssente zikola bino ebintu. Nedda guba mukisa omwami weno wa Range Rover eno n'amuzimbira amaka, eno n'amuwa ebizimbe, mwattu oyo abeera yanaabira ddala olweza ne lunoga. Fiye mutoni ono mwattu emabega kaawo mwalaba amawulire gagenda maso n'okubanga gafuluma nga galaga nti obulamu bwe tebutambula bulungi. Naye yamaliriza n'agenda maso n'okubanga yegatta ku Multimo Entertainment eyo gye yava nadde n'omukatsi music era nabaddamu ne bakwajja bulungi nnyo. Ono nno yali depressed era nga mbutuufu yeetaaga bakansala ayinza okubeera awo n'amubuulirira namugamba munnaye kino tokikola ne kino tokikola. Kati mu mbeera bw'etyo kyaddaaki yamala n'addiŋŋana n'omwami we akats. Tetumanyi oba kati baddangawo ng'abafumbo oba ng'ab'emikwano nze naawe. Mama Abby ono mwattu bw'atyo yageze maso n'okubanga yeebaza abantu abaamubeererawo mu kiseera we yali depressed. Muno nno abeegenze maso n'okubanga yeebaza kyewuunyisa tebayimba music gw'ayimba kubanga muneeno mulimu Morini Natume. Morini Natume bw'otunulya band music era waligambye nti mikwano gye beebo Babeti Mpologoma, Bakasalini Kusaasira, ba Angela Kalule n'abalala. Naye kyewuunyisa nti yajja n'ateekako ettaffaali mu kubeerawo kw'ono ng'amugumya n'okumubuulirira. Munnange toggwamu maanyi. Ebyo bibeerawo guma. Rama Namakula naye y'omu ku baagenda maaso n'okubanga bakumya Fiye era y'omu ku bakyala baasinze okwebaza kossa ne Nina Rose. Nina Rose nnono bagamba nti naye akozesa nnyo ebiragalalagala era ne Fiye gaafuluma ne galaga nti yandibanga ebiragalalagala bye baagenda maaso n'okubanga bimwonoona. Kati Nina Rose kyewuunyisa okuba nti y'omu ku baamubeererawo. Yamubeererawo nnyo era paka gye buli kati be bantu baagenda maaso n'okubanga yeebaza. Abantu ebiseera ebisinga basiima ogenzi ono asazeewo abasiime mu bulamu. Kale bwe bityo bwe bitambula ku side eya entertainment nze Segawa Murishid.